Ugandan lifestyle. Mwebale kutugoberera nze wa Emmanuel. Mbala msiza, mwebale kubera yo. Facebook nonya wa Emmanuel. Waliwo eyaze nambuza ekibuzo. Waliwo eyaze nambuza ekibuzo. Nangamba ema njagalo mbulireko omwaka guno. Guno gwe tulimu. Ani muyimbi ki yangambye mbulira ku bayimbi bomanyi abasinga okubeera famous oba abasinze okutrendinga guno omwaka na nsonga ki lwaki be basinze okutrendinga nengamba ajja kufuna obudde nki replying okusinzira buli omu bwenda bwakoze guno omwaka omwaka 2022 tegubadde musical nnyo kyekisooka. Waimbi wano bandi trending ze. Baso trending gira mbivuru. Baso trending gira music gwa yembie. Na ye music guno mwaka. Abade down. Kubanga tuwa semba. Echivulu chotuwa semba kuwa ne Kampala. Chari chivulu cha Cindy. Nga musanzu. Waita wiki emuka guta na gala we guanga. Echivulu cha chikino kuda kuchu trending enyo. Chandi bade chivulu chomukuru. Ebi Kenzo Musuza. Echitario. Kanituba anga. Musicale. Tubade down. Thendi bobo mfunde kweja chari vulu. Nitugenda ku production ne music ne vila. Olokuwa nte wabade wo bivulu. Te wabade wo bayimbi wabaja sente. Abayimbi, abasinga, te wabade active. Era music gwe bakoze tatunze chimala. Oba muntegera bulungi. Ekirala olokuwa nti guno omwaka guli political nyo. Music abayimbi bamuvaamu. Bayimba kwebuzabuza abasinga bafokasinze ku politics kubanga yewali ku mawulire ne showbiz okusoka kubanga trendinga list yange bebanu amanga binalonze my opinion esagala mtu avera manyira ngamedi atema bibi this is my opinion. Bobby Wine his excellence Kyagulanyi Ssentamu the ghetto gladiator president wa NUP akulembere struggle omukulu ye mimi asinze okutrendinga guno omwaka era nga akyaliko mpaka next year ye asinze okutrendinga mu nsi yonna internationally lwaki olw'ensonga esooka nti yafuuka politician katumulabira mu bitiebi tumulabira mu buyimbi aye tumulabira mu politics kimufudde w'amaanyi teri mimi asinga Bobi Wine kutrendinga Uganda wano taliyo tebakulimba nti ayogerwako ne ku international scene zonna music alitabadde active. Ni ya kubo limbo rasimo kutrendinga still guno mwaka. Ula coronavirus. Wada wita corona distance. Wa coronavirus. Ni ula COVID ya yimba. Everything is a simple term. Mukamanyaka yimba ako. Kegamu kubu yimba ubusinzo kutambule nyo. Ngana mazungu baka tegira. So Bobi Wine a trending demu eyo chi category. Eyo kubela politician. No kubela nti. Ya single kubela tutumu currently mugwanga. Because ye leading opposition ya singa ngate muyimbi. Ya inechi bine chisingo kubana waka kati ya banji. Mu opposition na bafuganya. Binji nyo. Ya singo buona wana mbuwa. Toso la kola mauri runa kutanyumia kubopi wa hindi. Ensi. Half ye guanga. Amasu baka rude bopi wa hindi. Okusubi nanti anaita we nchuka chuka. So a trend inze nyo. Both musically. Siku wakumati ya imbe nyo. But ya imbo limbo lwa kuata yo. Then the politics awata kuteyo nyo omuyimbi amulala asinze okutrendinga guno mwaka njja kugenda ku Daddy Andre ye ejibu ku bimusinga mu trending sa one kuyimba ndi yomu ku bayimba so kwale production ya omulungi guno mwaka akoze nyimba ne collab buli wamu womanyi ajira katatumba akoze naye enyimbe ze ziri single azekoledde Rizzo Pasi ya kola na ye. Buligua manjinga ya gara kolabu. Abadaji ya ku Daddy Andre. Then the production ye njimbe ze njawu. Zaza afurumia. Daddy Andre mtuendingiza. Sadly, echoku wati ya ina love relationship ne ajira katatumba. Cha mtu undanyo na agano mkewela sirimu. Echilala, echoku wati ya jana tukubake mbaga out of the blue. Na wasani na rose. Na chucha mtuendingiza nyo. Ngabu uchulida. Nebi tubia ukusabili zebio. Mwaju kila wala wanogo na wana wibadja kwa wano. Musimanyanga basabiliza ebi yabwe mu studio bimwe dokubanga bifudo tutumu denga ne musical akoze era yimbye
Omuyimbi omulala tujja kwogera ku Bebe Cool. Bebe Cool na trending ze musically. Lwaki omaka guno tayimbye? Ayimbye katono. Okujja kayina kayima kola distance katambula ku kye katambula. Ne music wise tabaddewo nnyo. Ne wangu wadde abadde n'obadde nga butambula obuyimba. Ne kizo mutunde nnyo kwe kubeera nti Bobby Wine biggest rival of music industry yafuka politician. Ne Bebe ensinye mutunuli ati aha wafuganyanga n'akasajja katiko kagenda ddaka presentation material ng'olichi. Na engaging amoyo bya engaging amu omuli okugaba t-shirt omuli okubanga akubira president Museveni campaign n'ebira bya zakola entalo za jalwa na muziulira zimulete okubanga trending nga tokyasobola kubala naku bidi nga tofunye mawulira ga Bebe Cool gamwogerako naye ng'okusinga gali ebiti politico kubanga kye kintu kyalimu omuntu gwavuganya naye yagenda dan politics buli Bobo ni kyakola balina okukisomoleza ku Bebe Cool nti kati onosewa avuganya ku ntero gw'oli kuki nti ya nange nnonyeza mukama wange entebe nti okay tuba tukyali awo nti kati ate aha yakoze kino nti ayakubye crowds nti aha ndi aa mwanga n'okuba crowds nange lwaki Bobo ine mumukkiriza mulaba ebintu ebyo nti bimukumidde mawulire okubanga waali naye nga not musically but politics yazomuleta omuyimbi omulala trending ze omwaka guno era abamukubasinga okutrendinga Dr. J. Chameleon. Onebo yamanya nti Bebe Cool yekute ku Museveni, Bobi Wine yekute ku wali na iya salawo na anonye chokola. Chiyakola, chari chakujia ngalo di mayor. Era nasaba kadi ya NUP ni majimume ya people power na janga independent. Na abila ngalacha vama ulide. Aruo kuchangaranya. Bulo mwogera kubia ufuzi wachiri. Mwino mwogera ko. Kubanga afuga nyaba tunga lukwago. Afuga nyaba tunga bandabira. Afuga nyaba tunga baragadi. Chimu kumidenyo maulide. Taina nyo mauri ya malanga atadeo mawamvu. Musika itayimbie. Okuja kukwe ya muziko labo. Zazenga featuring mgeni ya Basilix Trot and Roger. Mgeni ya Sidong ya DJ Shiu nendela. Na ye abade nyo politiko ureso ngati ya sarao na avuganya kubwa meya. Chimutadeo. Omuyimbi omulala abadeo John Black African Boy. Ono ye John Kasada yatandika omwaka guno ne management. Ya mchangana ya Black Magic Records. Ne munduka ko. Ni mambako ni channels nebi la vialina. Na ye focus ye bade nyo ku music. Ila akubia zi tune yao. Ila akaimba ka single training. Kewa ita dodo. Nyenge nime sigade. Abade nyo musicali. Kuswa hogera kwa imba na music atunda. John Black anota mwogera ko. Umibu mla single training kuno mwaka. Nja hogera ku mimi Spice Diana. Ono. Tuja mwogera ko musical okusinga. Nti enyima badazi kuba. Kolabo zako zine harmonize. Zimu tunze nyo. Echo chimu. Life empia jaita mbwa celebrity na pangi sabote gadi batano mamutambuli lako na take out train nezo ketamula omwezi nga mulamba nge mutunda ebintu byo kubera mu chaiti chari tevi ngagenda ya mbaba DJ ya mbono COVID-19 mjukile msele ya tabu kirenyo mu lockdown na agabe mmele bia mtrending sa botu vao zinodidu zazafu neze njolo zaza signing na makampuni okuli chipsi, okuli banafabaru paleria okuli yaketi ama company maji itali tekisigona nga mwadezi dilu bridozi, penny bridozi, wana mwadezi dilu zimu fudo kubanga tava mauli denga eva mwari not politically, but musically taida antalo mauli zo uri nanti yako zeshi ni waya vumi yoli ya wabula arabi kila mufu ya purpose and for the cause chimu fudo utitumu, ero wa mani Shiba Karungi una trending ili dara chizungu mtrending isa kuno mwaka a trending ize wachi ya kola record na kola EP nyiba kuminanya na yi kawali guno mwaka na abikula chini chokola zi EP ni tula abu ya benjero nga wajaba zikola wizo na jifulime negano kutunda Silik Swat and Vija ni wajikola ni yabu negano trendinga na onomwane ya kola tupate bamu itani pia pao zina jikola na yu negano vayo na yeye ya tambula enyiba nga zimpita nendala za trendinga sako necho kumela nti guno wenjini wa mwaka apromote zenyo chimcha padize chitambude nechimuteka yo then nechilela Red Terrace barali yakola na aliyo ne mule teka mauti estilo events company ne muongera amanyi bino byazenga yogera ko lwachi basajja bamutia lwachi tazala bimu pushinze ne nyimba zana zi tune zimu trending sa ono musically a trend is then politically about the society these ones we are paid to keep quiet aniyo mulago tunzo kugera ko andoza Jasmine abadde onyo na trendinga not musically kuba kuyimba tayimbye na ye bintu byokwe kolopsolo solo bino atesimanya kati aline grenade ali kati simanya nga trendinga na fiki ebintu bye bili yao yo mwana anajja kugwa musically takali ye genda kufa Jasmine mugayavu nyo mukuyimba nabera nyo mu bintu bitatugasa
oba bitagasa ggwanga. Obudde obusinga omalira mu bintu by'okubeerawo, simanyi akati akwana guni, simanyi akati apepeya ne guni, bebozi betumuliramu. Naye ezo ebintu bitukesa ne bikugwako. Alina sawundi ennungi asobola okuyimba, but atwendingiramu ebyo ebintu. Omulya nonooli. Tomulaba nnyo Jasmine ng'avuddemu alina tune gye yakubye. Ali awo very sluggish. So atrendinga ne si music wale. Atrendingira bintu ebitategerekeka. Biri awo byakwambala bwerere byaku. Pya bitegerekeka bulungi. Ebyo ebintu byalimu naye nga naye ensi emwogerako. Then ndoza nja kusembya yaani. Trending artist Karo Kasita. Oyo sister mwanyina nze sinza butamwogerako. Yakubye zi hit ezisinza okutunda guno mwaka. Balance. Achikubye n'entambula mwaka mulamba. Taina nyo tona chweza mwogerako Karo Kasita kirala. Apart from music. Gwakubye. Oya mutaddeyo. Nani okuna kwezi okubeerako. Si be bayimbi abatadde. Abo be ndowooza be basinze okutambula guno omwaka. Mpoza aha. Toyinza kwerabira Nwaji ku list. Oyo musical ayimbye kwate simu Philip Boy. Nyima ne zitambula. Agenda okuyingira kwate simu nga itaya ndabeko ali mu kugwako we yakola ekyo zenilati. Kati ono musical abadde ayimba naye. Amawutege gasinze okubeera mu controversies. Ebintu by'obuyo nga bitrendingira mu bino wammanga. Abeera nnyo mu bintu by'okkunama. Juzi efera ne byafulumaawo. Abanyankole ne batuka n'omutuuma erinnya nti ayina ebintu liwini. Atrendingira nnyo mu bintu by'okuvuma bannamawulire. Mu bintu by'okuyisa mu bantu olugaaju. Bye bisinze okutrendingisa mwana muwala ono Winnie Nwaji. So ensi emwagaddeko omubiri gwe n'okubeera nti abadde nnyo mu bintu bya controversies. Alwanagana. Buli omu lya mawulire kati nasembye omuwulira ng'avumagana ne bannaffe aba Mama Awards luli avumagananga n'abafaani abaddeko nnyo ng'atrendinga. Musical abadde ayimba naye abadde nnyo bintu by'entalo okusinga. Controversies omuwuliramu ennyo. Nwaji ate yakoze bw'ati, Nwaji yakoze kino bw'ati. Yabeeramu. Naye kale list ye yange, nawe kole iyo. Obeere bulungi mweramu.